Amakagana agasangibwa ekireka mu zooni ya Kimuli A munisipaali y'ekiramu. Tutegeezeddwa nti okuva ku bbalaza gaasigala hoteri agasulamu oluvannyuma lwa nnyinimu Payasi Wandera ng'ali myaka 7 ne mukyala we Fatuma Nanfuka n'abaana 4 bonna okugombebwamu obwala abagambibwa okuba ab'ebyokwerindamu. Kyokka baleseewo bwe wati. Gino emiryango baabadde bazzizzaawo wano we wati. Naye nga mulimu ebisumuluzo, eyo garaji nga nzigule, n'eri emanju nga waggule wonna. Omugatta abantu mukaaga be baagombebwamu obwala ku bbalazamu essaawa zaayi tezinnasukka 2 ez'okumakya. Mami teacher ku ssomero eyo Kyambogo primary. Ebintu ebyabadde asise byonna ebya kantiini ku mmeeza. Ebitabo byatwala ku ssomero ku mmeeza. Kitegeeza nti bazze mu budde nga tannatuuka kukola ki? Kugenda ku ssomero. Ab'okumuliraana abaaliwo bagamba ab'ebyokwerinda tebabakkiriza kwetegereza kigenda mu maaso. Kati baabaddeyo mu geeti nga sibalaba. Kati bwe baafulumye baatutte maama we n'omuwala nga bwe bakuba n'omuwala empi. Kati ababadde abayitawo nga babagamba nti mugende mangu tebakkiriza yenna abeerawo ng'abalaba. Nze nayimiridde wano ne baŋŋamba nnyingire mu nnyumba. Irene mugeni nga nzaalwa mu maka gano atutegeezezza nti lwe baatwala bakadde be nnyina yamukubira essimu ng'amulaajaniramu. Irene batutwala ne gye batwala abasajja bagambye tebagenda kwogerayo. Ne mubuuza baani ababatwala. Abasajja tetubamanyi bambadde leeya batutwala. Aba bano batutwala bali abaami basatu. Naŋŋamba nze ne Martha daddy baamututte dda. Mugeni agamba yasaba nnyina amuwa ababatwala ayogereko nabo ku lukomo lw'essimu era n'abamuwa. Ne mubuuza ssebo abantu obatwala wa nti waliwo omusango bano tubatwala kubanoonyerezaako waliwo emmotoka eyakola emisango naye nga namba puleti zaali za mwana gwe bayita Wandera Brian. Brian Wandera ayogerwako naye mwana mu maka gano kyokka ye teyasangibwawo. Mugeni yagezaako okubuuza abatwala bazadde be lwaki tebanoonya Brian mu kifo ky'okubonyaabonya abakadde n'abooluganda abalala abana abatalina musango. Naagamba nti temumbuuza, I don't want an intervenience. Abantu bano all I want is omuntu bamuyita Wandera Brian. Ne mugamba bali ludda wa Wandera Brian we bamufunye muleetewa. Naŋŋamba gwe nkubira bukubizi ssimu nze nja kwa appearing awe nakomya okuwulira maama wange. Ensonga omukyalo ono yaziroopa ku poliisi y'ekireka era yagenda okutuukawo nga osaazimanyiiko n'akubira abaatwala abantu be ssimu. Naakwata namba y'essimu n'akubira omwami. Omwami n'amugamba nti abantu mbayina nti wa. Tombuuza ekyo naye abantu mbakola ki? Mbayina bali safe gwe manya nti bali safe. N'amugamba nti okay kati tukoze tutya nti oyo omukyala azze okuripootinga ky'abaakola anoonye brother we. OCCID n'ava ku ssimu. Tubuuzizza omukyala ono lwaki asuubira ab'obuyinza banoonya mwannyina Brian Wandera. Ne mugamba Brian. Oli ludda woyina omusango gwonna gw'omanyi. Naŋŋamba kye nninako kye mmanyi be bammanja ssente n'abalala abaalabika okuba baamanyi nti ayinza okuba emmotoka gye yeewola gye yapangisa ku munne n'agiwa munnaavuge abantu be yali atwala erabika yaleeta obuzibu. Bw'abuuziddwa lwaki tapereereza mwannyina Brian amukwasa ab'obuyinza nabo basobola okutaba kadde be kubakeeka kwakkuliza akaliwo n'ategeeza bw'ati. Kati nze sisobola kukakasa nti Brian abaali mu kitundu bw'ekiti tyobaali wano. Naye nga Brian mmanyi nti tasobola kusigala yeeyo ng'ategedde nti tugende wano we watuufu we tulina okusangibwa oba katujje tukunone ekintu nga kitegekebwawo ekiri mu bulambulukufu because kati ekiriwo tekiri mu bulambulukufu. Ekisinga okumweraliikiriza y'embeera ya kitaawe gw'agamba nti egenye nga ne gye buvuddeko yagwa ku kabenje. Bwe tuvudde ekireka ebigere bisibidde wa mwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango n'atutegeeza nti abantu omukaaga bali mu mikono gya poliisi. Waliwo information oba amawulire gye tulina twagala batuwongereko ku ki mawulire ago. Tubuuzizza Onyango lwaki bakkiriza abooluganda okuggulawo omusango gw'okubula kw'abantu baabwe poliisi n'eguwandiika ng'ate yabadde emanyi nti y'ebalina nga n'abaabakutte beeyanjudde ku poliisi y'emwe ey'ekireka ne bano bwe baalopye oluvannyuma. Kale yabadde mu kawunta kusooka teyafuna information oba amawulire agamala singa teyayingiza ki omusango guno kubanga bano bali mu ki mikono mituufu bali mu mikono gyaffe.
kati reference eno oyo omuserikale yayingiza omusango yayingiza mu bukyamu. Onyango oluvannyuma atunnyonnyodde ekyabakwasizzamu. Brian kigambibwa nti ye abadde akozesa motoka ya muzeyi Wandera akozesa motoka eyo ku nsonga z'obubbi. Agenda n'ajjamu number plate n'ateekamu number plate endala. Ate nga muzeyi Wandera akimanyiko ati na motoka ye bakikozesa ki mu bukyamu. Tukyali muyigo ey'okunoonya Brian. Bade tusaba nti ye waali agende ku poliisi eriwo kumpi. Muntu tosaba mumanya kumumalayo. Kyemmanyi nti bazadde bange bali innocent gwe mulanga gwokka gw'enkuba. Sisobola kuwolereza Brian because mwana mulenzi. Wabula Onyango baabuziddwawo abantu bano gye bakuumirwa ayogedde akuumira. Abakwate bali mu kadukulu oba mu gazetted places kifo bali wano mu Kampala. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.